eno phase CA to Gambia katengeri je bitambulamu tenga aunga abiri mutano abiri mukaga ejja kuba ewedde awo CAA ewe Uganda Airlines certificate eraga nti kati Uganda Airlines eri ready okugenda mu bwengula kati bwovaawo ennyonyi ebeera ready okutambula naye ng'ate tesobola genda mu nsi ndala kubanga abansi endala tebanazikkiriza kati eno certificate Uganda Airlines CA bw'eneegituwa kati nga waliwo ekitongole ekirala eky'ensi yonna ekiri international ekitwala ku air services e certificate erina okugenda eyo batuwe codes codes zino ziyamba ebintu bingi naye kati n'ensi endala bwe baba bamaze okuactivate nga kati bawadda Uganda Airlines codes naye ngezo nga bolaba mock exams ezo details aba engineers bagundi kale sikozesa terms zaabwe kati nga bolaba mock exams nemukola nga bakolera mu mock bagezaako batestinga nga bira bisigala wano naye nga ayata ye yagwa codes ezo bwe binaagenda eyo ayata esimulule kati ng'emaze okubeera certified event kati buli munsi wonna w'oli osobola okulaba mu computer mu system osobola okulaba ti Uganda Airlines w'eri osobola okulaba flights osobola okukola booking nebyo byonna ekyo kitwala nga ennaku myezi sorry nga weeks bbiri naye ate nga mmaze okufuna eyo air operating certificate after IATA tulina okuwandiikira ensi mwe tugenda okugenda zonna okubategeeza nti tujja okubasaba permission okuba nti tugenda mu rusi ezo kati kye tukoze fu already twaweerezaayo amabaluwa agasaba naye ng'ago amabaluwa bajja gafuna bamanye nti tujja yes tujja naye kati tulina balina okulaba ku operating certificate yo yennyini ate ensi bw'emala okufuna air operating certificate eyo eri real eri live ogiwa amateeka gagamba ogiwa up to naku 30 so olwekyo na bino ebirala byonna bye mba nnyonnyodde ebigenda mu maaso kamasho ngamba kamasho okusobola okutambula okugenda wabweru wa Uganda tujja kikola mu August ku nkomerero ya August. Joseph Serwoza Kura Dream TV.